Bulide ensonga zonanga zisobode okubate nga zitambula ebyomukulu Lwasa buli wawulira amawulire Lwasa ayinza okuba nga ayina ensonga za mukyala waliwo ddiirwa eyiise oba leero nsonga ki gy'alina mukulu Lwasa abadde ali bweru wa ggwanga oyakomeddewo mu ggwanga ayina yasobodde okubate nga atubuulira nga bw'ayimiridde nebye mwawulire ebyomukyala gwe bayita Angel. Lwasa ategeezezza nti Angel yamugoba dda era anoonya mukyala mulala. Yali yeesimbye okubwa mmeeya. Lwasa wuuno ossebo Lwasa omukyala Angel mukyala wooba. Sikyali bawa Angel naawe. Oyogera ku onjerega bujerezi oba onduulira. Sikyali bawa Angel. Noonya, musajja anoonya. Ate teri musajja anoonya ng'afaanana nga nze. Abasajja banoonya abakazi babona ebizibu biyitirivu. Naye nze sirina naye kinkugamba atya kati sikyalina choice. Bakazi bansobera bagoba ddalu gwe nfuna. Gwendeeta bw'asobola empisa nga njagala balungi leka amawanga sigaliiko naye nfa mulungi naye singa nfuna omukyoli ate nja kusenyuka. Aya basa ye Lwasa omukyala amaze omwaka mulamba gwe bayita Angel yabadde manager wa club tavern kiki. Oyinza okwebuuza omusajja omugagga ng'ono lwaki abakazi bamulekawo? Ekizibu kya Lwasa kyaki? Lwasa wuno atubuulira agambe bya Angel tebyali byangu naye yaguma bugumi. Nga bwe mwabiraba nange bwe nabiraba. Wataaliwo. Nga bwe mwabiraba nange bwe nabiraba. Ne mpulira nti omukyala teyakomyewe wa. Zinaye ne mbireka nga bwe biri n'omukubira samuko. Nali nsazeewo musonyiwe kuba abantu abasinga bonna bazibani. Nde ekibi kyange nkireete kibeere ewaka. Ate omukazi bwaba agenda akisinga abantu abamulungi. Aya basi ye Lwasa ayagala eggulire yatandikiddewo yatutegeezezza nti byonna nga bwe byali awo nno womanyira ggwe n'oba n'essente mmeka ng'ebyalaavu byagaana labira ku mukulu ono omuntu okuva mu makaago n'atambula n'agenda osigaza ekizibu ggwe waavudde okusinga yaki naye ng'ate olabika yagenda talina na pulaani abakazi bwe babeera bagenda tebalina pulaani amala kutuuka eyo ate nalowooza birona bi omuvubuka saamutegeera naye nga sikinkakatako nnyo mumanyi nawulira buwulizi nti akola kubukedde nayenga nti wamaba ba tivi mulina sente ejo ayagalika nga talina sente aya basi ekitegeeza Lwasa abaana bamwagalako sente tumubuuzizza Lwasa akyayogera ku muwala gwe bayita Angel. Kati simuwa sente yali ajula ki? Gw'olaba yali ajula ki? Bw'omutunuulira. Nviiri ze zaalwanga ku mutwe kiki? Oyinza okukyogera. Angel yali tasiga kizigo oba yali takola ki? Oba yali tayambala. Waliwo kye yali tafuna. Buli kimu yali akifuna naye bwe batyo babeera. Maka X yali emutamye mbu ng'ayagala biwanvu mukko. Mukaka nkugulire kawundo. Niye mmotoka ttaano omuntu omu. Za buyonjo zenvuga kati ye n'abalya. Aya basi. Lwasa wajja mawulire nga tazze ku nsonga ezo babeera bamukyaye oba ng'afunye omukyala omulala tewali kirala. Yatutegeezezza nti omukyala ono yamubba miliyoni 24. Yali ayina gw'aziwa sente azitwaleyo. Yamwesiga ng'amanyi mukyala we naye agambye. Yamubbako miliyoni 24. Ye buli mukyala amukyawa abeera ayina kyamubbyeko ebyaddaana n'abatanzi mubijjukira. Ulira Lwasa bw'agamba. Oba bakuyita kubba simanyi kubanga nazimuwa azitwala zisasula omuntu. Teyagendayo. Era ennaku ezo waagenda eddaawo ennaku ezo. Nemuwa sente azitwaleyo. Anti era okwesiga omuntu ebyo bintu bye mutandikirako n'ojja nga omwesiga mpola ekivaamu n'omuwe miliyoni 10 nti tereka n'atereka n'abudwa naza ate n'azikudde awo nali ngezisa bwesigwa buli butya teyazimuwa era nazinoonya mulundi mulala n'enzitwala nze n'enzitwalira yabba naye eyo si yandibadde isu eyo si yalibadde ensonga ali akati mwe bannamawulire olaba ti munoonya ayi ate sigwa byogera. Buli w'omuteekamu kamera ng'akuwa Lwasa wuno tumubuuzizza Lwasa ayina ekizibu kuba buli mukyala yenna amuddukako buddusa ate nga sente aziina abyeganye talina kizibu. Nga nina buzibu ki? Nze siina buzibu. Naye abakazi be balina obuzibu. Abakazi bajja n'obutaala bwabwe bwengezaako batereza tukola bw'oti
banyiga bunyi nenga bo butala bwa bugabubaze nenge zako buzikiza ngate buzikira era bo bugana ngabagenda kwe bityo bibiri kanona ye yadina akatala ke ngeze zako kazikiza kaganye insonga namuresera nagenda na nze kwaso kuba nakatala kulide mu kibuga wa Lwasa agame taina katala atubulide kicha zako mukulu ono mukulu Lwasa aha Lwasa tachichi Mbuza nzako kuwasa. Nyinda kuwasa. Raba na mpere kira betegi. Sijia kubulia na imu. Ntuare ndeteche nene chilala. Wachina mara wiki wa mwezi mungu. Atera mwimuama nyaruvanyuma na ye wange yali ya vayo. Uwerowe njini. Uwerowe njini njini tuwa ukana. Uwerowe yagena na hata dansilecha na muko rete tuwa yomba. Ya vau viwaka. Na hata demoro kayangambe nemiyo kufuga nti kukulele. Haya basi. Chikula mangu. Bionaya bilete ya mukamera era bina kugwera mukamera Lwasa tumubuzizo baba chala bakuduka konti akasente bwa akasente kakuwedde ko batugamba poloti yebi aya ebizimbe byonno bitunzo bimazeo agambye etagwanga mu wadde nakamu ulira Lwasa nze enjo sina chinja mugamba era sina chinja gara mugamba muntu mukuru byakola biraba bwabala anti bimuyamba gena nabyo maso bwalaba tebimuyamba akomewe wakata na itonde kwa sinafuna gwe mpasa na iwa nunga achata gademu gwe mfunira gwe mpasa unja kwa sikia kwenzo kukwa ania kulimu sisi sutambula na sente sende ziba mbanka na mvana buwe ruka sinatuka na kana umba kila haya basi iye Lwasa ya buwategezeza umuchala enjo ya tegeza antiviyamu tamia buwe buwenzine tamiro ya Lwasa ne sento wazi wadezi kendede kendede Javuvuddeko mwezi mulamba bamukwatyako mu ddiiru mbu yaserera ey'okutunda golodi. Kati na bino enjadduse mukulu Lwasa nga bw'omulidde agambye talina kizibu wadde n'akamu. Ku nsonga ezo oyinza zoogerako ki kuba gwe asinga obimanya. Nze nga bawabuyinga bwe bagaleese naawe n'otubuulira kubanga ensonga oyina buuzira banga gwe. Mmeeya waffe yali yeesimbyewo e Masaka. Enjabo. Yewe. Kale. Lwasa mugamba agendeke wako jagwe mulirwa nawe. Agende wako ja msotinge. E wako ja chitonsa. Obuza. Amsotinge webuzibu webuva. Kale nyabo. Abalike. Agamba atya. Wewale kuweleza sebo. Kale sebo. Yogende bukenda Nicholas ngandi wana ichanjovu. Mukulu Lwasa ensongozi ulide. Mukulu Lwasa muulide eno onyerezeko lwaki abakyala bamuddukako. Agambye talina kizibu. Ekizibu akiyina tayagala tukwogera kuswala. Ate nga alina sente. Tobe agakede bukake kakendeera. Abani. Sebo. Wewale kuweleza sebo. Kale sebo. Sebo. Agamba atya. Zinalongo gaeza mkanani. Nalongo mukulu Lwasa muulide. Muulide naye nga Lwasa kyali nokukola. Alaji ko kuzivuli mbuhiri. Ngani na buzibu chi? Nze sina buzibu, sina buzibu. Na ya bakazi wewa ino buzibu. Abakazi wajja n'obutala bwabwe, bwengeza ako bateleza tukola bwoti, banyiga bunyi. Nenga obutala bwabwe gabubaze. Nze nengeza ako buzikiza ngate buzikira, era bugana ngabagenda. Kwe bityo bibiri. Kanona ye yadina akatala ke, ngeza zako kazikiza kaganye, insonga namuresera nagenda na. Nze kwaso kuba nakatala. Kulide mu kibuga wano, nze mtu mbimanyi. Nze ulide, Lwasa bategeza taina. Taina buzibu wadde n'akamu. Omusajja alina sente naye abakazi bagenda buli mwaka. Ndana naba tanzi yagenda. Enjo wuyo ageze ne miliyoni abiri mu nnya ne kawundo. Omukulu bye mumulese mauli oyinza omugamba lwaki tasirise. Aban. Agamba atya. Ndikira nyo baba agamba atya. Mukulu Lwasa omuulidde. Muulidde naye. Abyeyogeredde. Ye mwini kichizivu. Hey. Kubanga. Hmm. Ya nasira mkuwa sa. Ya ina kwe sotinga we sotizi. Na ya age mba jajare. Bamu soti ndi wawa. The boy. Sebo.
Agamba atya. Chakwe. Esibo. Mwami Lwasa yesoti nge. Alimoga mati abacha ya inobu. Muna ya inobu. Ainachi. Sebo. Sebo. Soko ngambi. Sebo. Yeba leko sebo. Kale papa. Ee. Mm. Onakagwaru na dinga ni kaputamu. Omukulu Lwasa muulide. Muulide. Mm. Na ya gende kuchika yete leze. Ee. Agende kuchika yete leze. Takumusana awasa muwasi. Anti ya loko kambu.